Yes, ku PROJOURN Media atemato oluvanyuma lwokuba isma olaxess amasasi ekiro ekikeseza olwaleero ate kyaddaaki waliwo ate ka screenshot akatandise okutambula. Screenshot eno eraga nti isma bamulabula olunaku lwagenda n'okufa. Erinnya nga kuliko Yolanda Deni Rihan yavayo n'agamba nti JAJJA ICHULI you will die on 6th of May yi nateka kone chigambo rest in peace. Yamugamba nti ICHULI yogenda kufanga mukaga omwezi gwa May yi era namutera ke chigambo rest in peace. Ebigambo bino atemoto buli omu byamutadde ku bunkenke buli omu na kakasa ekituufu. Anti byaddala ICHULI ono ebintu byazze ayogera abasajja bamutugumbudde era bazze bamwetegereza ate kwe kutandika okubanga bamutambulirako era ne livemu gye yabadde akola ennaku ntono nnyo emabega bamugambye nti ogenda kufa ekiro ekyaleero. Abasajja yadde banyivu naye mu mbeera eyo bino birekawa naddala abali ku ludda oluli ate gavumenti eriko. Abantu bavuddeyo nga buli omu ayogera kike naye nga abasinga bagambye nti ekitofu kiri nti JAJJA ICHULI abali abasajja toyinza kubeera omu ku bo oba oyagala oba toyagala. Kituufu ICHULI adda akuba nnyo nnupu adda atuyisa bubi nnyo naye ng'amazima matuufu ICHULI ono ayina engeri gy'adda alumirirwamukko ku bantu. Ye mission ye bali bamugamba ayina kutabukira Bobi Wine gw'ayinaoteekako embeera kwogera negativity ku ye ningaekituufu akimanyi. ICHULI kituufu yagenze naye abamu yatulumye. PROJOURN Media.